ba ex wa Bobi Wine bamutabukidde ate nga ye Diana Nabatanzi bakadama bakimukedde tali kyerabira. Muna 256 ku nsonga ya Brisher Kash wamu ne Derick okugwa mu mukwano nabyo bizuuse tobisubwa. Anyongera okujjukiza gwe n'atanaba kumpera kano ka video ka like mbadde sabo kampele ka like kabenga kasobola okutambula katukire omuntu yenna yandiyagadde okuliza gano oba ina information entuufu. Hajati Kalodo agamba janga kulombereddwa ebizibu birenga biterere namba esembyawo 67 eryawo mu nsonda. Kale katugendeyo mawulire gaffe agalero onaku lwalero Diana Nabatanzi avuddeyo bambi era ng'omutima omugabi gwabeera nago kuva we yayambala omulenzi eyalatunda ennyama era yakomyewo ng'aveeyo gye babadde bashutingira firimu nakomawo bambi era nayamba omuntu omulala amanyikibwe kakulekereka vidiyo ogyewulireko. I always watch you on TV. Wow, thank you so much, Banange. Thank you. Bambi, I'm also happy to see you. Thank you. Wow. Thank you so much. Atenga bya Diana Nabatanzi tubivuddeko Mina the Queen wamu ne Aviator bavuddeyo ne basekerera bambi na mukadde waabwe Don Asia. Loza Don Asia mubadde mu kitegedde naku zino abadde avuddeyo ng'avuma buli kiramu wali ku mukutu gwa TikTok. Bino byayongedde okulaga ba TikTokers tino amanya ge yeeyitanga mbu Don Asia just manya gali ga bufere nnyo nga bwe mukirabawo. Nabankulekera ka video ke masa obyerabireko ate ng'ebyo tubitadde mabbali Bobi Wine wamu ne full figure kikuta omuliro. Full figure avuddeyo n'amulwanira oluvannyuma lwa Isma All Access wamu ne ba bloggers abalala okuvaayo okuwayiriza Bobi Wine nti musajja mwenzi era nga ba bloggers abasinga abadde bagala full figure ayogere amafukule ku Bobi Wine naye nga ye full figure yavuddeyo n'abalaga mbu ali ku side ya Bobi Wine era nga tasobola kola ki tasobola movira yadde tebakwatagana mu nsonga za politics kyekifula full figure ayeyita general. Kankulekereka video ka full figure de general obyewulireko byayogedde era nkomewo n'amawulire amalala ga Brisher Kash wamu ne Muna. Kumwenna abakazi aboogera Bobi Wine asobola okusaba n'omumma. My question ekibuzo kyange kigende eri ababologa abali ku kaita tsikaliyo Bobi Wine asobola okusabako n'omumma. Kati wabata sobola kumumma muleke gwali amulye. Nego basabya asobola ogana kyekyebuuzibwa. Kakati gwe balidde mu muleke bamulye ne yalidde mu muleke alye. Abasajja bangi balina abakazi 7 3 5 10 bameka. Kati ono waba ina side chiki so what? Kitegeeza gwatajina tewesobola bana okuyima toyima. Leka abayima baliye basobola. Yes. Kizibu nnyo. Ngenda nakuganza katika nkubulire nakugamba ekigambo kino. Tibo bango yagala amakago gaterere oba amakago gagumire okuba n'emirembe bawo muleka yendeko. Tomuwanuza. Anti era boyaga batayagala ajja kwenda. Ajja kwenda leteka. Omusajja alina okusajjalata. Kati muleka yendeka wewere. Amanye nti eno gyenfumise wakaluba eno wagonda akomewo. Eno njaye no sijayo. Eno mpomero no somero. Yes, Spice Diana oba muite Star Girl the Diva avuddeyo nagamba sente zonna ezigenda okuvaayo nga 13 January bambi asazeewo agenda kudizaako abatuuze ab'Salama Road basobole okutereeza ekkubo. Kankulekera video ye obeerenga omwewulirirako omanyi ennaku zino amawulire nga gatambula era nga amawulire agasinga gaba makyamu nnyo nga we nabagamba wano kuwanda boyugi woosobola osanga amawulire nga gali fresh nga era nga mapya era nga matuufu. Kankulekere Spice Diana omwewulireko era nkomawo naga Brisher Kash wamu ne Muna. So guys, akule ekinnya ky'essalaama. Omala concert ndowooza mbakolere ekkubo ab'essalaama. I can't stand this. See? Jesus is Lord. Batusaasire banne bekikwatako. Bate musobola ze banne ngenda kwekolamu omulimu mbakolere ekkubo ku Salama Road. Nja kujja do to do solooze sente. Otherwise, it's never a concert. Donating. It's never a concert. There's a way to collect one day. Kubanga you people. I will not sell my road. My name is Munjurida. The Kubo B. There was a jack for a portion. Anyway, I was saying, guys, book your table right now because time again I took a pressure.
ate munnaye wali olaba wano banno munnaye ate ng'ebyo tubivuddeko muna 256 avuddeyo natabukira Brisher Kash nagamba tino ani yagambye mbu Derick wange mugaba yamugambye ani yagambye Derick wange mugaba era nga Derick wange mwagala nnyo ne wembale kulira kale